نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وبعد فالسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله سبحانه وتعالى تمويبدا اولويه nadda lwokukyusakyusa obudde nabugjamu bwemisana nabuteeka mu bwekiro ate era naddamu naabufula obwemisana nga ekyoagenda kkikolera ddala okutusiza ddala lwalizingako ensi eno tumwebaze ow'ekitiibwa allah olwekyo kyokka okutulaga kukizikiza natulagane kukitangaala naye buli lunaku allah subhanahu wataala bwaba abuzibya oba bwaba bukesa wabawo emiteeko ena jabataddewo ogusooka mufe abantu mubamu abalamu nga babuwungezeza nga balamu ate era wabaawo ababukesa nga balamu kyokka ate newabaawo omuteeka ogwokubiri ogwabo abalwadde nga allah abalwazizza nebabuzibya nga balwadde oba nebabukesa nga balwadde aye newabaawo omuteka ogwokusatu ogwabo allah babasse nebabuwungeza nga abasse ate oluusi nebagenda okubukesa nga abasse newabaawo nomuteka ogwokuna ga allah agenda okubuzibya bw'ati nga waliwo abazaaliddwa oba n'genda okubugjako eddiba oba okubukeesa ng' ate era waliwo abazaaliddwa kati embeera ezennya buli lunaku zibeerawo naye tumusaba ow'ekitiibwa allah mwezi embeera ennya zateekawo buli omu waaba amutadde amuteremu omukisa mu mbeera eyo eba emutuuseeko allahumma amin bannange allah subhanawu wataala bw'aba abukesezza mwasuze mutya nno mwebale kwekuumira ku mukutu gwaffe ogwa lmktr fram nkakasa bulungi nti gwaguliko okimanyi titusoma byafaayo ebyafaayo bitereeza omuntu n'atambuza obusiraamu bwe bulungi era asobola okubuggusa obulungi naye bwoba nga tomanyi byafaayo obusiraamu bukutagalako ogenda okumaliriza nga byogoberedde si byebituufu lwaki kubaabaatusookawo kwe tujja tulabira mpola mpola okutuusa naffe ate bwe batulabirako n'abalala okutusiza ddala allah subhanahu wataala lwalizingako ensi en nga tugenda twetegereza wano byali bitya netusobola okubeera nga tugenda mumaaso mumbeera enungi abooluganda abalungi nbakutira okuba nga tutya allah subhanahu wataala okumweralikirira okumwegendereza awamu nokumwagala mbasaba tufube nnyo okulaba nga tubera abamazima abesigwa abantu balamu ate era abagumikiriza ebyonno nga biwedde olunaku olwajjo twamaliriza nabbi owabrim omu ayitibwa yunus alihi salam oba jonathan oba yonasani oyo twamumaliriza kakati olwaleero biizini lahi subanau wataala nga situnaba kugenda ku nabbi owa2r ababir twagala tusoke tutunulire biki ebyaddirira oluvanyuma lwokuvaawo kuba nabbi oyo w2m ayitibwayunus lihi saamu yunus bw'amala okuba ngaavuddewo bingi ebyabaawo era nga bwe mumanyi tiffe lwakuba tusoma ku bannabbi 25 naye bannabbi bonna awamu baali emitwalo 1i'2i ebyo byayogerwa nabbi muhammadin s wsma yennyini ng'amaze okubuuzibwa omu kw abo mikwano gye aba amubuuza ennyo ebibuuzo nabalala nebatuka noga nti omusajja nga atufunziza yemusajja oyo yayitibwanga bali bamuyita yali musajja naye nga omusajja oyo yabuzanga nnyo nabi muhammad saa wasaama eibuuzo nabuuza kino nabuuza kino ao nebatuka nokweralikirira eanti buli lwosanga owekitibwa muhammadin sal wasama osanga nono yamufunzizadda era nga bwe tujja okulaba biihini llahi subhanahu wataala kakati omusajja oyo olwokubanga yabuuzanga nnyo nabbi muhammad salla allahu alaihi wasallama lumu yamufunza namubuuza ebikwatagana ku banabbi nga kimanyi nti naye nabbi naye weyagenda oumubuuza omusajja baali bamwyita abuari eyo nebakuniya linya libakutuuma olwekyo ekibaddewo kwandiba okuzaala oba embeera gyotambuza kati yali ayitibwa abudharri eyo kuniya mubawalabu kyoka nga manyage yali ayitibwa jundub bun junada jundub mutabani wa junada ra anu yabuuza nabi muhammadin s waalama namubuuza nti banabbi mwenna muli bameka nga akimanyi nti mubaamu banabbi ate nemubaamu nababaka naye yasoka mubuuza omuwendo gwammwe mwenna banabbi muli bameka faajabahu kailan nabbi namuddamu nga agamba saa waslama fenaawamu tuli emitwalo kumi nebiri ekyakyogera nga akimanyi nti yasembayo era nga ne siiru eraganti yasembyeyo emulina mugongo namugamba nti banabbi fenna allah beyatuma tuli emitwalo kumi nebiri olwamala okumutegeza ekyo abudhar era namubuuza namugamba nti kwaba emitwalo ekumi nebiri kuliko ababaka bameka arusul ababaka namudamu namugaa nti ababaka baliko bisatu kumi na basatu kati ye abu tharr nga alina okutwala obuvunanyizibwa amanye bannabbi nga bakoma ku bwannabbi ne batafuna bubaka baali bameka ngaalina okuddira emitwalo kumebir atooleko bsakumina basat abo abalinyisibwa eddaala ne bafuna titoes ebiri esooka bwanabbi ate nolinyisibwa eddaala nobeera n'omubaka so nga waliwo eyakomanga ku bwannabbi na tasobola kubeera mubaka era abonabo ate era be basinganaobungi kati bano abaakola obwannabbi n'obubaka ng'abeera nabiyu ate nga rasulu ngera ow'ekitiibwa muhammadin w bwe yali abo bali 313 ekyo bw'mala kkitegeera gweali ku mukutu gwaffe guno ogwa lmkr fram kiba kikutwala wano wenjagala tutunuulire bwe nkugamba nti biki ebyaddirira nga situnnaba kugenda ku nnabbi owa22ba ntegeeza nti waliwoawo ate abalala abaaliwo naye tebaatunyumizibwa okugyako okugyayo ka akatono naye nga bonna sitwabafuna alla subanau wataala yatuyumizako 25unubanauwataa ga ta geza nabi wa muhammadin sallallahu wasallama na namugama tuwarar kada na arsal na rusulan min kablik yanzu kutumar muhammadin sallallahu a.w. man na tumar daba baka a rubere Na ruwa namugama min man kasuwasina a laika mabba-murimu bayan kunyu mirisar wa min a kati babiri mw abatano nga naye mwali abo allah subhanahu wataala yabakonako muquran yekitibwa naye ate abalala naboogerako nga yaletanga kitundu kitono nga alaga nti yo naye mumulozeko katono mulabe ecyaliwo kumusajja oyo nga allah subhanahu wataala cyayagala tubere nga tutambula nga tetwekanga nnyo ayina byatuletera nagati oyo naye mumulozeeko katono yaliwo wadde sigenze mu ditail naye mumulozeeko katono abo webali ekyokulabirako twasoma ku musajja ayitibwa al khidir eyaliwo kumulembe gwa nabbi musa eyo abamanyi abasinga bafundikira bagamba nti yali nabbi era ndooza embera ze mwaziraba bweyatambulako ate nenabbi munne ate ye namuyitirirako byonna byeyamugezesa musa nabigwa namusibula musa namanya nti mbera nabbi wano nga ate waliyo nenabbi omulala ekyo kyali kisobokera ddala era nga allah subhanauwataala yakikola nyo nga munsi muyinza nokuberamu banabbi abawerera ddala abana naye nga buli omu akolera mukitundu kye jebamusindika oba gebamuwereza lwaki allah yakikola bw atyo er olubereberye nga abantu batono nga abantu babeera mukitundu kyabwe naye nga betaaga omuntu anaabagendamu anyikizeewoawo mukiseera nga batono naye allah bweyagenda nga ayinjiwa z'abantu nga atandise nokubalaga kumbeera nga bwetambula ayina byagjayo nebatandika oga nti era awo kale kati ate awo allah subhanahu wataala naatandika okuleta nga afunza nabbi kubanga wabawo nobwangu obwangu bwebwagendanga bujja nga allah afunza nga atuma nabbi bwatyo yagenda oba malayo banabbi bonna emitwalo kumi nebiri nga agenza afunza ono owemitwalo kuminogumu mwaenda uolwenda wekyenda mw omwenda ayitiba isa bunu mariamu oba yesu oba masiya oba jisasi kyova olaba nti yabeerawo naye nga yasembyeyo mwaba abazze batumwa nga batumwaeri abantu baabwe naddira ono nasembayo owemitwalo ekumi nebiri kyokka nga bwetuba tumusomakeene ewaffe abeerawoabrbaano namuwa ebbanga dene era nabeeranga agenda kukolera ebbanga ddene naye nga kyakoze agenda kumugyawo ebbanga eddala erisigadde libeere nga litwalibwa abo abalala abanajja ye benyini beyagamba nti al ulamaau abamanyi b'omulembe gwe warathatu al anbiyaai be bagenda okusigala nga bakutte omumuli gw'obwanabbi ekyyakyogera muhammadin salla allahu alaii wasalama kati omulembe geni gubeera nga mugazi era okukitegeera obulungi yeyenyini nabbi muhammadin salla allahu alaihi wasalama yagamba nga ayogera mubigambo byebyekitibwa zetuyita ahadithi ezo nga nyingi oba hadithi nga eryemu era nga ne hadithi kyetaaga okukitegeera insha llah taala naye kakati katugende tuli kitegeere eyo kakati yayogera nagamba nti outiitu amsa nze nno muhammadin salaha wasalama naweebwa ebintu bitaano lamu yucutahunna ahadun min al anbiyaai qabli nga teri noomu yenna mubannabbi abansookawo yabiweebwa bino ebitaano era yabyatula naye kambikuwe oleme kwekwasa nooluvanyuma nkubuulira kyembadde enjagalamu kyekiriwa yinza okuleeta ebintu bitaano naye nga mbadde enjagala kimu naye kulwa obulungi bwokusoma nga bwe tuli ku mukutu gwaffe guno gwabyafayo lmk tr foram olusimbikugjirayo n'obitegeera n'omanya oo bwe kiti bwe kyali ojja kutambula bulungi kati agamba nti outitu hamsa naweebwa ebintu bitaano lamu yuutahunna ahadun min al ambiyaai kabuli teri noomu mubannabbi abansooka mumulimu ogwobwanabbi yabiweebwa era ebyogwe kastobiwulira ebyo bibie yekka natandika ekisooka nagamba nusirtu biruubi masirata shahar nataasi bwanze muhammad sl wasalama oba nafunanga obuwanguzi naye nga obuwanguzi obwo mbufuna olwokubanga allah yaddiranga bali abalabe bange nebatandika okukankana nga ekyabulayo mwezi twambalagane nebagamba oba omusajja tonasanga ali atya nebatya era ensonga lwaki aentalo zonna zebalwana bo baalinga batono nga bali bebangi naye nebabawangula olwokuba bali bakankananga nagamba ekyokubiri nagamba nti wajuilat li al ard masjidan wa tahura era allah nakinkolera nze nzekka nadira ensi eno naginfulira awatukuvu nga ate wonna nsobola okuvunamawo neensala nagamba nti fa ayuma rajulun omuntu yenna min ummati ngaali mukibiina kyange adrakatuhu swala eswala wonna weba emusanze falyusal agjeyo ati anonye bunonya kibula ngaasaala kyekyoka okugjako okwegendereza nga bwomanyi abantu bwebayinjiwala batandika okwonona ekitundu olwalera ebiriwo omuntu ateka susu wona wayagadde sisusu yekanepupu aanekitegezanti nawe oyina okweged nebisolo byenyini bitambula nekiteeka wano nekiteeka wali akati gweagenda okusaala gwe olina okwegendereza wano wowatukuvu naye wagenzewo ki ekitegeeza nti yatuwa ngaovunnama wonna wooba osanze kasitomala okugyawo ebyo ebyatekeddwawo ebitonde ebiralaamb lamtailu li ahadi kabuli ate nze nakirizibwa okubeera nti ntwala eminyago egyo egiba gifunidwa oluvanyuma lwolutalo oba ensiitaano naye nga mubansokawo banabbi eminyago wadde gasigalangawo baline baduka naye nga terinomwakirizibwa kugitwala mugireka awo naye nz allah nanzikiriza nti wabawo omunyago ngutwale era tuberenga tugabana ne banange eyo byona oja kubisanga bona ogenda mu surat al anfal ojja kubisanga neebirala insha allahu taala nga bwetuli nt tusoma byafayo ojja kubifuna ekyokuna nagamba nti wa uutitu shafaaa era nze nawebwa okuwolereza okutaaweebwa mulala yenna mwabo abaakulembera nti agenda kuolereza abantu yawuma al qiyama okujjako nze nzekka era nabbi yatulaga wm nti ku lunaku lwenkomerero abantu bagenda kwekulumulula nga bagenda eri nabbi adamu anti bamanyi nti ye mukama waffe ffenna mwe twava naye babeere saprized okulaba nti ate adamu agenda bagamba tabange nafsi nafsi nange ndikulwange nyina ensobize nakola negenda numba ekibala nemunange hawa gebyagwera kati ngatugenze kunsi okubona abona oyo adamu bagende walala nga buli omw abesamba banangenange nyina ensobi zange okutusa lwebaligenda eri nabi muhammadin salaalahu alaihi wasalama ye nalyoka yesoolayo nawolereza abantu era olunaku lwenkomerero yagenda okuwolereza naye bawolereza bateka okubera nga basigala kumulamwa tajja kuwolereza bajemu ekigambo okuwolereza kitegeza nti balib allah agenda kubabuzanga nti abange nabbi gundi mwamulaba aboabantu bekibiina kye kati yagezako kubantu banabbi noo nagamba nti nabbi nuhu agenda mubuuza ntiagenda kubuuza ekibinja kyabantu be tyabange nabbi wange gwenna batumira mwamulaba bagenda kuddamu bagambe nti sitwamulaba nako nuhu atubire allah amubuuze nti oyinayo yenna bwobanga okakasa gwe watukiriza obubaka oyinayo abakuwako obujulizi nabbi nuhu alaihi ssalaamu agenda kutunulira umati muhammadin ekibiina kyanabi muhammad wsama era bw'alimala okutunuliraffe awowagenda okuwonera lwaki kubanga ffe emirembe gyonna tugisomyeko kuno okusembayo kutegeeza tugenda kusoma ku bannaffe bonna tutegeere ebibakwatako kyokka ffe tetugenda kusomebwako kubanga oluvaawo enkomerero eyimirirawo teri mulembe mulala gugenda kujja kakati ffe tusobola okuwolereza kubanga allah yanyumiza nabi muhammadi saaal wasalama ebyabannabbi abasooka atuke nokumulaga nti gwoli wamitwalo kumi nebiri kakati awe awo yagenda okuwolereza era ne allah subhanahu wataala muqurani eyekitiibwa yagamba endera kulagako ojagenda mujjuzu gebayita sayaquulu eri mu sula eyokubiri eyitibwa surat albaqara naye ejjuzo eyitibwa sayakulu mukiseera allah wagambira nagamba auu blah min ashaitan aragim agamba nti wakaalika jaalnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nasi alaya noolwensonga eyo nabafuula ekibiina ekyomakati ngamwe mujja okutawulula lwaki litakunu shahadaa ala nasi mubere nga mwe mujja okubera abajulirwa kubantu abantu bagendi banayebali bakakasa era kunabi nuu eabagenda okuyamba naye nga allah amanyi wabula akulaga abantu bawakulembera bali bafanana batya olaba batuka nokugamba nti tebakulabako naye nabi muhamadin salaalwasalama ekibina kye fe tusobola okunyonyola ebyaliwo kumulembe gwa nabbi nuhu era agenda agamba nti aa nabbi nuhu mulimu yagukola naye abo nebamujemera kwekumulagira akola eryato natwalako beyatwala abalala bano nbazikiriza kati yensonga lwaki bagamba nti bo tebamulabako bamunyigira kyebava basalawo babere mumaaso go aiallah bogere ekigambo bwekityo balowooza nti oyinakyotamanyi na awo nuu abere nga yegjeredde lwaki ebyo byonna allah abikola ayagala atulage tayagala kutwewunyisa byonna tutuke nga agamba bugambi kino nakino aa atutekako kuninga alabe twali tutegeera tutya munsi muno mweyatuteka netumalamu ebbanga nolwekyo wokuwolereza yeweekitibwa muhammadin saahal wasalama yekka kakati awo ekyokutano kyendeta era kyembadde enjagala ekyokutano nabbi agamba muhammadin salah alii wasalama nti wakana nabiyu nti yali nga nabbi mwaba abasoka banabbi aba abasooka yubuathu ila kaumihi khaasa nga atumibwa eri bantu bebokka nga tatwala bufunanyizibwa genda kugamba balala yakontrolinga eriyaye gebamutumyemu naye agamba nti wabuihtu naye bwekyatuka kunze nembera nga natumibwa ila nasi kaafa nembera nga natumibwa eri abantu bonna nabi yagamba sa wsalama nti man samia b oyo yena alimpulirako nga banjogerako yahudiyun obaana bamuyudaaya au nasuraniyun obaana bamunaswara natagoberera ebyo byenatumibwa nabyo faliyatabawa'u mikadahu min anaari yateketeka akatebeke kalitulako muliro eyenjogera ebayabalava ngaoli alinga akukiina naye nga te kyakugamba ti ekyo nti oja kuba muliro nolwekyo abooluganda kakati bwewetegereza obulungi ensonga zino zetaga tukoneka akatono omuntu asobole okubaako nengeri gasika nkugambye nga situnagenda kunabbi wabirimu ababiri waliwo byetaga okusoka okutegera kuba byayita nebibera waawo kakati mwebyo ebyaliwo wenjagala okusumulula akatono nawolabeko waliwo kabaka nga bamuyita bokhtunaswara oba nebukadnezer kabaka oyo bohtunaswara yomu kw abo bakabaka abana allah subhanahu wataala bweyawa obufuzi naye ababiri kubo nebakola bukozi fujjo ate ababiri nebabera nga baterera nebawereza bulungi allah subhanahu wataala nokubasima nabasiima allah subhanahu wataala yakwata omusajja ayitibwa anamurudu namuwa obwakabaka naye mubwanamurudu bwe ate nayagala yeyite katonda nga ayagala okudira eyamuwa obwakabaka ate yabere nga takyamutegeera bakuyita kwewugusa oyo omu oyo yajagalala bujagalazi kyoka nga allah yamuwa obufuzi nafuga ensi eno nensi neematira ekyo allah ye takifaaku akuwa amanyi go noogakozesa naye gyebiggwera agenda kubuuza ekibuuzo allah subhanahu wataala agambe nti limani mulk alyoumu obufuzi bwani olwaleero nga tekyali afuguma yeyeddemu agambe nti lilahi al waidu al kaharu obufuzi bwa allah asigaddewo omu yekka akaseembeera tebuli muntu yenna ayina kuyingira ttaka newabawo nono owokubiri ono gwenjogeddeko ayitibwa bukhtunasswara oba nebukaduneza naye yajagalala nnyo nga ati allah amuwadde obufuzi namuleka nakola byonna byeyakola naye olwaleero taliiwo kyokka newabaawo abalala ababiri nga nabo baali bakabaka nabawo obufuzi nebabukozesa bulungi allah nabanyumyako mu qurani nga bbe obufuzi bwabwe bwalabibwa nebubera bugonvu nabalinabanyumyako kakati ono musajja tugenda mumutegera ayitiva buktunassar bali ababiri ye sulaimani alaihi salamu oba banafu gwebayita king solomon yali kabaka ate at the same time naberanga ate nabbi aye newabawo noomulala nga bali bamuyita alexander the great oba askandar allah gwe yayita hul karnaini mu surat alkahafi bwewetegereza embera eyo akati njagala tutunulire omusajja oy nayitibwa bokht naswara nebukadnezer bokht nasswara omusajja oyo yaliwo nayenga akabaka wabula mukiseera kie newabawo omuvubuka eyali omuto ngera omuvubuka oyo baali bamuyita uzairu nga uzairu oyo yali azalibwa omusajja ayitibwa sarukhu nga sarukhu oyo mutabani wa adiya nga ne adiya mutabani wa ayubu cyoka nga ayubu oyo ayogerwako yali mutabani wa darzina nga darzina yali mutabani wa ara nga ara yazalibwa omusajja yali ayitibwa takiyu nga takiyu mutabani wa usbuu nga usbuu yali mutabani wa fanhasi nga fanhas oba fenekansi yali azalibwa omusajja ayitibwa aziri oba ezira nga aziri oyo yali azalibwa omusajja ayitibwa harun nga harun oyo yoli nabi haruna banae gebaita aloni kyoka ngt waliwo noyo haruna yali muganda wa nabi musa koka nga bo bali bazalibwa omusajja ayitibwa imran nga ne imran yo yali azalibwa omusajja ayitibwa kahithu njakomaawo naye osobola okugenda nokonera dala kuadamu alaihisalam ababashar tatawetondeona omusajja ono gwenjokerako uzair kulaza tata yali ayitibwasaruku omusajja oyo sarku yazala uzair naye oluzayirw aba akyali mu myaka emito gyetugamba nti oba tonna bakutandika kuvunaanibwa mu mateeka ag'eddiini ey'obusiraamu gyemyaka okuva kugumu okuva ku kuzaalibwa n'ogendera ddala okutuusa